Wabuli geopolitics ayogera okubanga akwata enkandago wansi ne waggulu botegezebwa nti bobeera mu public office abasinga most of them batera okubanga baresigninga nova public office gyobaddemu n'osobola okubanga ate ogenda focusing ku politics abakozi ab'enjawulo ku office ez'enjawulo bagenda baresigninga kubanga ekiseera kyatulimu kyakandanda olina okubanga oteeka ebiseera by'oku politics oluusi n'amateeka n'okwakulizo gebeera bigamba ebiriwo currently agakasemba fuluma g'omukulu amanyikiddwa nga Patriko Mujjuka okuva ali ku CBS FM radio Ssaabasajja Kabaka giyite Manduso 89.2 abadde akola program amanyikiddwa nga Omukeeze for the last 17 years era nga ne program gyebakola gyakola ku Sunday ya kiprogramu kibira kakiro kibirako nakikupakuba then ng'ovudde ku bya radio is an MC ku mikolo by'egyenjawulo ate comedian ba spotlight abadde nga azanya nabo n'abalala azanya wano wali so omukulu ono jukira yananika dokulaga nti agala kuvuganya ewaabwe nakifuma gyava gyagenda okuvuganya ngagenda kuvuganya omukulu amekiddwa nga kafeero sekitooleko ono ne yali agala kugira ku kaadi ya NUP ne bagimusuuza ne bagiwa omukulu Simbwa n'agamba tajja kuwanika ajja kujja nga independent era agenda maaso n'okubanga ajja nga independent omukulu ono. So kati program eno kumakya mbadde ndiyawo nga tusa ku radio kutono ne mpulira ng'omukulu dictator Mark akola net radio nalabe tiyajjudde nalimba ku kirakala kaawo naye kati awusibanyi ng'ejja nakikolamu kubanga dictator Mark akola program ya kiro nnyo Monday to Friday. Will it be possible for him okukola program y'ekiro naye okumakya? Maybe osanga banaafuna gwe bateekawo ng'ono just yabadde azze agira akuba kuba ekiraka kino oba okitegera. So ye mukulu wa Patriko Mujjuka wa Patriko Mujjuka ng'emanyaga matuufu bwati emerodi yasobola okubanga bivaamu. He has worked for 17 years and he has laid a legacy. Erinnya alitaddewo niryo nga kino kitambula kiriya oba okitegera. Program ebere ebifulumi y'amaanyi abantu bamutegeera nnyo Patriko Mujjuka. Alina ekirowoozo nti asobola okukozesa fan base ya radio naba nga abantu balina kifuba bamumuwa akalulu agende palamenti. Akalulu kano 2021 kali so mixed up. Bangi abafudde ku radio ezo baserebu bakenyezeemu balina ekirowoozo nti they can use their popularity ne namba ze balina ku radios ne TV ne mu music industry ne baba ng'ekintu bakikwasaganya. Mwebale nnyo okubanga mutugobererenze wasi omanyi.